abazanyi b'ensamba gere basuze bulindalo okwetegekera ennwana zaabwe ezigenda okuyindira ku kilabu obligato olunaku olw'enkya nga ziwomeddwamu omutwe aba Uganda Sports Promotion. Wabula wetutuukidde mu kifo kino ng'abazanyi ab'enjawulo bali mu kwekebejjebwa ku mbeera z'obulamu bwabwe nga bwe ziyimiridde wamu n'okubapima. Olulwana olutadde abawagizi b'omuzannyo guno ku bunkenke luli wakati wa Munnayuganda Medi Kabona nga lumwefuka ne Muhammad Majidi omusawusi Sudan kyokka ng'awangalira mu ggwanga lya Egypt. Bano balwanirira omusipi gwa GBF International Middle Title bakiranga buli omu aweranga bw'agenda okugutwala. Bw'omanyi nze nkuba bukubi gwe kasita ondeetera ne bwondeetera nti ondeetedde ani. Nze omulimu gwange gwa kuba bukubi. Siri konti atolese simanyi Tyson simanyo lesani likasitabu chane bakundetira maso gangi zenga nkujjawo nga bwe najjawo oli omusajja gwama. I'm going to show here in Uganda in professional boxing how I'm playing, how I'm doing, how the South Sudanese boxer do it boxing. I'm going to get that title because I'm coming for it. I don't care who I'm going to fight, I don't care how his power, I don't care how he's intelligent, because I know what I'm doing and my team and my coach and my country. Inshallah, I will do something good for my country, South Sudan and Sudan. Everything will be good. Kati wano aladisi wenansa na Shafik Ali wasinziridde n'akubiriza abazannyi bano okufuba okwetandikira bu business obutonotono baleme kwesigulira ku muzannyo guno gwokka. Ekigambo kye bayita talent bakiwerekeza ne business. Kuba talent oyinza gibeerako bulunaku omusambi w'omupiira bane match lwakigeno gikola ki ogisamba n'awumule ennaku ssatu ow'ebikonda azannya leero ne baddamu teeka Febwali. So baboksa leero naffe tuveeyokko tufuneko bu business obutandika okukola. Tuleme kubeera nga abantu abalebesi, tuleme kubeera nga abantu abataliyo. Ona asabye abavubuka abakyali ku nguudo bazite zi street nga bakyetaba mu bumenyi bw'amateeka baleeta amaanyi gaabwe mizannyo gino basobole okufunamu. Beebaza abatesitesi bonna ab'ebikonde okubeera nti ab'ebikonde dda baalabibwa ng'abantu abayaaye era ng'omuntu akola maanyi twala kasimu ne kati amaanyi twagaziza mu ringi twagala misipi twagala kuweerera baana twagala bantu. Akuutidde abalwanyi bano okubeera n'empisa tikyokka kye kijja okubayambako okusobola okutumbula ebitone byabwe. Spleen ye market yo amaanyi gokono gajja mu ringi ne tukwata oba nekwata ng'okubya omuntu otwala kasimu ate kati ebikono gya bizannyira luzira oba kigo myaka etaano myaka emeka. So tudira amaanyi gaffe tugaze mu ringi. N'abalwanyi abalala okuli Kennedy Mexico nabo bakowodde abawagizi baabwe. Yanca okupima kuwedde. Ndi mu shape bulungi nnyo era kyennyizo baka kasanti omusajja ye mulabye era mulabye ng'apima ngenda mukuba. Tony Mayanja, Delta TV, Amasukulumu.